olulimi nga bulijjo ffenna tukimanyi nti ye identity y'omuntu era olulimi lwe lukola eggwanga olulimi lwe lukuuma culture olwaleero sirema buli kaseera nfunayo akantu ku tv ndowooza mugamba ndowooza nantumeta va ku tv naye nze biba ogamba biba binfuula okubeera up to date nemanya ebigenda mu nsi kati ku BBC World olwaleero Pope yaweereza message esooka waliwo program website ku internet bagiyita tweet ensuubira nti abasinga mugimanyi tweet eringa Facebook naye yo tweet kugamba eringa tunyumye kubanga kuweereza message oli nakuddamu nemunyumya oba nyinza okigeraageranyako ng'oba kyota muzaawula kuba munyumya buli omu naaweereza message naye Pope yaguddewo account ku tweet naye ng'ensonga eyamukuzaawo account kwe kusobola okuweereza message eri abantu eri abannaddiini ab'eddiini gyakulembera kyokka nga mu nsonga eyo esinga obukulu ayagala okuweereza message ng'akozesa olulimi olulatini era olwaleero kyayogeddwa ku mawulire nga baga yaweereza message esooka ku tweet nga n'ensonga emukozesa ekyo kwe kusobola okuba nti akuuma olulatini olwa Roman Empire nga luli live ekitegeeza nti lube nga abantu tebalweradda naye nga wenjogerera alina connections abantu 1500 ekitegeeza nti olulatini ajja kuba asobola oddukola ki okulukuuma kubanga gw'otugamba kennyini nti olulimi terekero genda maaso mu lulimi kalica terekero yakafuna message ze taziwandika mu luzungu aziwandika mu lulatini era n'owa BBC yagagezaako tusoma kugamba n'olaba nti kyayongedde okunkakasa nti olulimi tetuliko olulimi kintu kikulu nnyo eri eggwanga kati bw'ova ku culture era n'ensonga eri mu ddiiro kaakati mu Amerika wano ensonga ey'emmundu kyokka Obama alabika alina ekizibu ky'engeri y'okugyawo emmundu emmundu zitta abantu bazikozesa ne zitta abantu ngera bwe nzuulira naye Abamerika bayimiridde ku radio ne ku TV ne mu mpapula z'amawulire ne bagamba nti osobola tujjako mundu ye kayisa yaffe ensi yaffe ezimbibwa ku musingi gwa mundu kayisa akakyawe ne wabeerawo ekizibu kyokka bo balwanirira mundu emmundu ziba zitta abantu bazikozesa bubi ne zitta abantu naye bo bagamba nti ye mundu ye kayisa yaabwe togitujjaako era bw'ogitujjako obanga atukyeka eggwanga kale njagala okukubiriza Abaganda tuyimirire ku magulu gaffe tulwanirire kayisa yaffe tulwanirire olulimi ye kayisa tulabe nga olulimi tulukola ki tulukuuma olulimi tuluzaawo kati era ekizampa endala gye njagala okubawa nabeerako Holland nga olulimi Holland telibeere eddagala olulimi lubeera Ludaaki bakubeere tokola mu ofiisi yaabwe ng'ojabulajabula Oludaaki oteekwa okuba ng'olwogerera ddala nga bwe lukola ki nga bwe lwogerebwa lumu nasanga omukyala ng'alina akaana akato nenkabuuza mu Luzungu omukyala kyeyava aŋŋamba nti she's too young to speak English kati mutima gwange neŋŋamba naloono ekitegeeza oluli tamanyi na Luzungu omwana omuto tamanyi na Luzungu naye bwe nsiikirira n'ekitegeera teyali ategeeza nti bo tebatabiikiriza lulimi lwabwe nga bakyali bato kugamba omwana bamugira ddala wansi ng'ali ku lulimi Oludaaki tewali kutabiikiriza wadde akatono n'akatono kale eyo nayo ekigampo nayo naye mba nga njagadde ogireeta nga sinaba kwogera ku nsonga ya lulimi nga bwe bulina okubeera mu Buganda kati ekirala kyenjagala okwogerako Abaganda ffe nnyini tetwetaaga mmundu tetwetaaga ffe nnyini tulina okuyimirira ku magulu gaffe tulabe nga tuzza olulimi lwaffe nga tulusaamu amaanyi nze ngezaako nnyo simanyi lwaki waliwo nina omwana wa mwannyina abeera e Buganda
ngenda ne muwandiikira ababaluwa nga muwandiikira mu Luganda. Na buli gwe mpandikira muwandiikira mu Luganda. Naye yambuuza nanga anti nkwawu ffe tuli eno. Halo, mumpuliriza? Tukuliza bulungi, genda mu maaso Obuganda bwonna bukuwuliriza munnaffe. Nangamba nti anti nkwawuunya gwe Bulaaya. Naye gundi oziwandiika mu Luganda ate ffe naye naffe abali Luganda tesobola kwogera kuwandiika Luganda. Kwegamba nendaba nga abaana ng'oyo omwana ng'oyo yali ayaayaana ayagala okumanya Oluganda naye kikwegamba olw'okuba tetulina buyinza olw'okuba eggwanga lyaffe lyonna kwegamba genocide gwe twayogerako last week yennyininyini eyo naye genocide okutuggyako obuyinza bwaffe okutuggyako eggwanga lyaffe okutuggyako identity yaffe okulaba ng'olulimi balusaanyaawo. Kati omwana ng'oyo ayaayaana agamba nti ndi Muganda naye tusobola kuwandiika Luganda. Naye kale gwali eyo ebweru gwe osobola okumpandiikira mu Luganda. Kale nempulira ennaku nga naye ne mugamba nti bwe mba njogera naawe nga ggwe Omuganda nina kwogera olulimi luli olulala lunyambako buyambi okutegeeragana na bano bannanga batategeera Luganda. Naye gwe Omuganda banyina okuwandiikira mu Luganda naye nga kimusanyusa nnyo ate nga kimwewuunyisa nnyo. Kale eggwanga lyaffe twaliyimiridde ku magulu naabo bonna abasaba ebyaffe nga tunasaba byaffe biri mu bantu balala sooka tukulaakulanye tetulina olulimi omuntu tandika omunno mubuuze mu Luganda awaka abaana basomesebwa Oluganda ekyo tusobola okyekolera nga ffe Abaganda bale tulinaako nagamba nti nno oba tunenya gundi oke twetaaga obuyinza nga kakati bwe tuba tetulina buyinza tusobola kuyita nguudo zaffe mannya gaffe nga Lake Victoria yayitibwanga nnyanja Nalubaale naye ekyo tekyakiwulirirako ddala olw'okubanga nti bagezaako okugenda nga basaanyaawo olulimi n'eggwanga lyalo naye nga abajjajja baffe bo baali bategekedde abajjajja baffe baategeka ze simanyira kumanya tuula ne neetegereza ne nga nti sekaakati ab'eggwanga ab'omulembe gwa leero tukoze eki okuggyako okwonoona obwonoona kubanga ojja n'otunuulira ebintu byonna bye baategeka kobe ng'otandise kaakati n'obijjayo bituukira ku mulembe. Abajjajja baffe baategeka olulimi Oluganda. Njagala okutegeeza nti ezo nnimi zo zonna mu nsi zino ze tuli kyobola nti Oluzungu lugenda lwogerwa nnyo lulina gurama. Ennimi z'Abazungu ezisinga tezirina gurama naye olulimi lwaffe Oluganda lulina gurama ze bayita A-E-I-O-U. Ezo ennyukuta nkulu nnyo ze zikola olulimi zonna bajjajja baffe baategeka bulungi n'omanya nti bwe mba mpandiika olulimi Oluganda bwe ntandika ne I mba nina kuzzaako R bwe ntandika ne I mba nina kuzzaako R bwe mba nakola L nnakozesa O oba U. Kwegamba bajjajja baffe balina engeri amagezi balina engeri gye bategekamu ebintu byonna buli kimu ekivaayo eggwanga ne libeera nga liri complete ensinga eri complete naye Mukama Katonda ono senga tuzzaawo obuyinza nabwo tuwetaaga naye waliwo ate ebimu bye tusobola okukola wadde nga tetulina ki nga tetulina buyinza bye tusobola okwekolera ffekka nga twezzaamu amaanyi nga tetwemalaamu maanyi ne tuba nga tukola ki nga tuzzaawo ensi yaffe ne tuzzaawo eggwanga lyaffe naye ng'olulimi kintu kikulu nnyo mu culture n'okukola eggwanga era olulimi bwe lusaanyizibwawo nabo abagezaako tusaanyawo bakimanyi nti senga batuggyako olulimi kyobola abantu baluwera mu masomero baluwera ku marediyo baluwera buli wamu lw'ensonga bakuba bamanyi senga batuggyako olulimi eggwanga liba likola ki lisaanyizibwawo ate naffe naye ne twongera okubayambako omwana n'omukubira okwogera Oluganda kwegamba nolaba nga kakati n'omukubira okwogera Oluganda ate n'omugamba nti munnanga abantu babuuza abantu nga bafukamidde ekyo n'okikwataganya otya kuba omuzungu gw'omugamba oluzungu lw'omugamba okwogera ye omuzungu tafukamira kati abeera confused kyoba olaba nga abaana babeera confused ne bafuuka ebirala ebitagasa lwansonga eyo ffe ennyini ffe tuba confusing nga tutandika Oluganda n'Oluzungu ngera kati weekozesaawo Ssaabasajja Kabaka Awanga naye tulwanirire nnyo olulimi lwaffe eggwanga lyennyini olulimi senga lusaanyizibwawo naffe tuba tusaanyeewo. Ssaabasajja Kabaka Awanga. Ssaabasajja Kabaka Awangaale twesime nnyo ebigambo
ebikuuma olulimi ebya omuzaana Nantume. Nantume atunyonyodde n'atugamba nti no lwaki oluzungu lukyayinda era lukyatambula kubanga lulina ekintu kye bayita gulama ekinyonnyola mu Luganda nti lulina ennyingo ezirugatta. Kaakano olubanaye tubategeeza waliwo ekitabo ekyakubibwa e Makerere ne bakiyita simanya enkulu z'olulimi Oluganda. Baayonoona ennyingo zonna naddala ennyingo ezifuga ennyukuta ra n'ennyukuta la nga zigattibwa ku a e i o u. bo baabijjawo era singa otunulira munoonyenyereze nnyo ekitabo ekyo mulabe nti waliwo abalabe ba Buganda